Yes, ku PROJOURN Media atumatuye omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni amateka America geyamutekako oba sanctions ezenjawulo zitandise okumukolako oluvanyuma olwokubanga private jet jatambuliramu kyaddaki yonga yo bulijjo agikolera service mu ggwanga eri America naye ate mu mbeera eyo oluvanyuma lw'obudde bwayo okutuuka okubanga ekolebwa service ate kyaddaki omukulu ono akyalina limitation oba akyalemesebwa okubanga agitwalayo olw'amateeka America ge yamussaako oluvannyuma lw'okusayininga ate kye bayita etteeka lya DBC yaga era mu mbeera eyo netibwabulwa olugendo lwe olw'okugenda e Kiev mu Russia okuteekawo okutabaganya wakati w'eggwanga erya Russia ne Ukraine ate mwatunalwo yalusazaamu ng'ovudde ku kirwadde nti kyali kimubala embirizi naye byalimu kye bayita envumbo oba sanctions ku ntambula ze so omukulu ono mu mbeera eyo akyegendereza oluvannyuma lw'etteeka lye yayisa n'okutambula kukyali limited atya n'okufuluma eggwanga olw'ekigambibwa nti omukono gwe yassaako ate abasajja bamuwaninga nti bagenda kumuteekako sanctions era nga zandiba nga zamutandiseko omukulu jeno Yoweri Kaguta Museveni okusomerako wano kigambibwa okuba nti government ate mwatu eri stuck oluvanyuma lwa presidential jet emanyiddwa nga the Gulf Stream okubanga atemwatu a decision eyo gitwala mu America okubanga bagiservicinga saawa zino eri limited tekyasoboka kyovola banti abamu bagamba the president's Gulf Stream was expected to be taken to Savannah, Georgia for servicing early this year. Sources that even though the Grumman Corporation, the company which was going to service the presidential jet, has not objected to servicing the jet, the big man with a halt from Rajtura has cancelled the move. So, ndoza ebigambo obyewuliriddeko okuva side eyo. Private jet eno omukulu ono atya okugizaayo wali e Georgia olw'ezo sanctions zasuubira nti weyeetantala ayinza okufunirayo obuzibu PROJOURN Media.